Bano baakwatibwa gye buvuddeko obwe bali mu keeterekerero k'okwaniriza omukulembeze w'ekibiina kya Nuupu, Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bano baakwatibwa poliisi wakati mu nsamba ggere era neebagalira ku poliisi Entebbe. Omusango gubavunaanibwa gwa kutegeka lukungaana olutali mu mateeka nga wabula bano bajeegaanye. Omuwaabi wa gavumenti Nabulobi Annette Janet naye awagidde okweyimirirwa kwa bano era oluvannyuma bano balagiddwa okusasula 20,000 buli omu wamu n'ababeeyimiridde obukadde buno obw'obutaliiwo. Ekibadde mu kkooti abantu baffe abawerera ddala 9 baleeteddwa wano ekyo mu kkooti nga babajja ku police station y'Entebbe era ne basomerwa emisango egy'okuba olukuŋŋaana olutaliiwo mu mateeka era nga bagamba nti enkuŋŋaana ezo ziteeberezwa kuba tezaali zimalawo eddembe n'okukanga babaliraanye. Wabula omulamuzi awuliriza emisango byonna bajeekaanye musango omulamuzi n'awuliriza okweyimirirwa kwabwe era okweyimirirwa kwabwe n'abeera nga akukkiriza buli omu aleese abamwemerera babiri abagaba basasule emitwalo omusango abagabe basasule emitwalo 20 egya buliwo ate ababeeyimiridde bajja kuleeta 4 million ezitali za buliwo ate ababiri n'abagaba baleete 10,000,000 egya buliwo ate ababeeyimiridde baleete 7 million ezitali za buliwo. Tugenda kudda mu kkooti omuwendo gw'abaakwatibwa guwerera ddala era nga basuubira okubeera mu budduukulu obw'enjawulo nga wabula olwaleero abawagizi 9 be bateereddwa. Bannamateeka ba Nuupu nga bakulembeddwa Mushamimu Malende wamu ne Wagaba Ismail babaddewo mu kkooti okusobola okusabira abantu baabwe okweyimirirwa ng'ono oluvannyuma ategeezezza nti bakyagenda mu maaso n'okutalaaga ebifo eby'enjawulo okununula abalala. Omuntu okuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu oba okulaga essanyu nti agenda kunoona mukulembeze airport takuba musango naye tukimanyi nti n'abakumaddebe baba bagezaako okutaakiriza embeera bo gye balowooza nti baba bayamba so ffe tujja kukola omulimu gwaffe okulaba nga tulwanira abantu baffe okulaba nga bava mu makomera nga kino kyetukoze olunaku olwaleero wano Entebbe. Embeera ey'okukangakanga n'okuziyiza si abantu baffe abo bakuumiddwa n'ab'enganda zaabwe tebamanyi nti gundi ali wano babasiniikinze ne babaleeta wano ku kkooti essaawa z'afternoon ne babateeka mu kkooti. Ekyamazima babaddewo ndowooza enteekateeka ey'okuva kuva ekimooni babatwale mu prison oba babagalire. Ababaka ababaddewo kubaddeko Mike Mbwateka mu Wantebe Municipality, Paulo Mwiru, Honorable Wakayima Nsereko wamu n'abalala. Y'omubaka wa Busiro South Matovu Chausi yayimbuddwa ku kakalu ka poliisi awatali kugulwako musango gwonna.